bw'otakaddira okateeke mu bino ebyokunywa bye mutera okunywa okateeke mu giraasi bwoti mu byokunywa badengana namuwa juice kati teekamu kano naye tonzita yagambye bwe tulisobya diyinza tuleetera obuzibu owegendereza tomagamaga ng'olikola owulidde jajja werimutta liriko nnyo obukwakulizo nedda siryakufa nabiva kunkuwa buyi sibyakuwasa kajisa nkakamude wali kadde kawoma asigaddeyo jali ngenda kongera gusoko malemo oyo Oze, okomi. Oze. Katozonya gari. Mbaga. Sikwagala. Robert. Jangu. Ani. Nze taatawo. Robert bichaya byolya. Robert, jangu. Ani, jangu nze taatawo. Robert, jangu. Jangu wano. Jangu Robert. Robert, kwata emmere yino, kwata emmere yino. Jambo oli emmere etegeereke, kalekera okulya mu kasasiro. Jangu Robert. Robert, jangu Robert. Kwata emmere. Tugende tumuzeeyo. Kwata Robert. Jangu kwata. Kwata emmere. Sembera. Tubateze maama wo. Sembera kwata emmere. Sembera. Jangu Robert.
Jangu. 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 Robert, cosa fa? Robert. Bao. Jangan tugende. Tugende. Ani. Jangan tugende. Ani. Jangan tugende. Robert. Wafa mama yafa. Nze tata. Mama wo yafa. Yes, mama wo yafa. Nze tata. Nunu mama wo. Sifa. Mama wo no wali. Sifa. Togenda kufa jangu mama wo no wali. Jangu tugende. Jangu Robert. Mama yafa. Mama yafa chitu. Yafa. Ye yafa. Nunu mama wo. Nunu ne mama wo. Nange wendi tata. Jangu tugende. Jangu tugende. Jangu tugende nange. Jangu, Robert. Jangu tugende, jangu. Robert. Tuganda, jangu tugende. Jangu tugende. Robert, tugende. Tugende, jangu tugende. Robert, tolya bintu ebyo. Tobirya. Robert, please. Robert. Robert. Tobiria, tugende. Uwa. Tugende waka. Yafa. Yafa, yes, yafa. Neja tugende waka. Mama yafa. Tugende waka. Robert. Robert, onkwasa ennaku. Mpulira bubi nnyo embeera gy'oyitamu. Buli bwe nzija wano okutabula caayi wa taatawo ne nzijukira Robert we wali tonjagala. Noonya caayi wa taatawo, noonya juice wa taatawo. Bunyabunya tata mwakomye wako ne mulengera kye muliko kati muli kujuice mu kojja nanye ebiwoma n'emmere gye nategekera taatawo n'ogirya. wadde n'ennyama nnyingi Obwo bumwali bw'omuyusa ne bw'omuyusa ojja tujja kunyirira. Mpa wamma. ojja amwedde ennyama eziwera naye olutagyo kinadimu olera tuba tujja kulya kimale kigizeeyo. Abaani. Robert wampisa bulungi naye nenzikiriza ng'oli mwana. Byonna tubiyiseemu. Robert n'omala n'onzikiriza n'otandika okunjagala nga maama wo. Robert n'enkwagala nga buli kimu nkikola n'omukwano ng'omuzadde. Robert ne tukwatagana buli mbeera. Nze naye ng'omuntu omukulu nfumitiza mpa ebintu nvaano nze naye n'okutya kati nkutya. Mama akubbireko ngenda kuwa ebintu. Bw'oba otuuse okuŋŋamba ekigambo bwe kityo ngenda kuwa ebintu. Nkigambye okitegeere. Sagala kubikuyingizaamu naye biwanvu naye kamwerekereze. Yapulya nga waka wantamiza n'okuntama. Bw'ogamba buti kikikyamu. Bw'ogamba omuntu tingira mwerekereza kitegeeza ajja nakola ensobi ate okireke. Ate yagala mukube bukubi. Nedda tegeera kikyayagala mubuuze. Olumanzi okuba mbadde azze kuyambako gwe n'okifuula eki. Eyo tekiriko kyakuyamba. Asusseewo. Eyo speed erabika nnene mulina kye mubadde.
nga buli ekinnuma ku mutima nkigamba ng'omwana. Robert n'onjagala. Mpulira nga amaziga gagenda kunzigwamu. Nenzijukira olunaku lumu bwe nakakasiza ddala mbu Robert onjagala nga maama wo. Lwe lunaku lwe nakubuulirira n'enkulemesa omuwala gwe wali oyagala. N'enkugamba omwesonyiwe era omukyawe. Robert tewaddamu. Mami neyanziza. Kale, naye Robert, soko nti Katonda bakugenda. Nina byenjagala okwogerako naawe. Kiki? Robert, nina kunjagala okugamba Kiki? omuwala gw'olina. Omuwala oyo gw'olina nze mbadde saamusiima. Girlfriend wange. Kati manyi oba tiwamusiima kikwatirako. Nedda si butamusiima mbuno oba mubi oba ki. Nenze empisa ze tezinsanyusa from day one, by the way. Nali njagala okigamba from day one empisa ze tezansanyusa. Kati yakola ki? Ewaabwe bo bwe batyo. Nedda kati njagala nkubuulire. Robert, oli mwana ova mu family etegerekeka. Taatawo alina ekitiibwa kingi nnyo. I know. Kiwulira kati nze mbadde nkwagaliza omuwala gwe wandiyagadde. Omuwala alina empisa, ali down to earth, our respect buli muntu yenayina. Ompulira bulungi so that buli kimu kitambula bulungi. Naye kati gwogenda n'okola ki? Gwogenda wemba nga nkugamba ebintu ebimu ng'oyibuusa amaaso. Just know eriiso ly'omukulu olugero waddugala bwe walaba. Naye kati olaba mani just bw'anaamala otujoininga n'abeera part of us ajja kuyiga mpola empisa ajja kukyuka. Tajja kukyuka. Omuntu eyandibadde akyuka yandibadde yakyukirawo. Ompulidde bulungi. So kati mbadde oyo mwaka simwagala. Mbu kati mami muleke. Muleke Robert, ojja kufuna omukyalo omutuufu. Robert, towulirangako omuntu ng'ayina omuntu gw'ayagala n'amala n'amuyiwa. Tokiwulirangako. Ekyo mami gwekyo ekyo kyaliwo ne ku ssomero. Olaba ku ssomero lyaffe waliwo omuvubuka yaliwo HC ng'ayagala girlfriend we n'amukyawa. Bwe yamukyawa omuvubuka omulenzi yagenda bali namuyita naloni yagenda mu ddoomu najja yesuuka n'agyesibako. Omanyi okudda ku fule ey'okusatu n'asibamu esuuka bw'ati n'akwatako bw'ati mbu ye kasuku waggulu agwe naye nga girlfriend we yamukyawa. Kati tolaba Robert, tolaba mbu tukwagaliza kati nze nkuleetedde akantu ako okajjukire. Okiwulira bulungi. Kati n'oyo ayinza okunkyawa. Ayinza okukyamu naye ate naffe ne tukuloozinga naawe ne weekolanga mukwano gwe bwe yakola. Okiraba naye bwe yagala okubeera. Si bwe njagala naye lw'okuba mbadde mwagala. Kati nze nkugambye muleke ojja kufuna omukyalo omutuufu. Awulidde bulungi? Nja kuwa bw'anaakubanga essimu nga njiwagwa. Ate lwaki ogimpa gwe mugambirewo point straight okitegedde todda na mukubuzaabuza. Robert n'okyawa omuwala n'enkusuubiza okukufunira omukyala n'ompuliriza era buli we twatuulanga ffenna n'oŋŋamba maama omukyala gwe wansuubiza. Robert, mbadde sinnakufunira mukyala gw'oyagala. Lengera ekikutuuseeko. Nga tolina ansa yakyo. Wamma buuza taata waako buulira kuki amanyi lwaki tebalanda. Dadi kiki? Kyembuuziza kibi. Dadi.
kyenjogedde kyabuwemu kibi kikimuvuddewo mwena ne mundeka mami agenze anyiize naawe osituse busituse mami wotanyiize naye ekintu kyoyogeddeko naffe kyatulumya dde omutima nga tukyagala mulungi so nina ebintu bye nagezaako okukola mu kubikola nafuna accident ey'akagaali kagaali kantomera bwe bantwala mu ddwaliro ne banzija mu nsigo so nemba nga sikyasobola kuzaala sikyasobola kuddamu kufuna mwana ku nsi so kati kijja kuba kizibu nnyo okugamba nti ngenda kufuna omwana omulala oba maama wagenda kufuna omwana omulala so kati gwe wekka gwe mwana wange gwe nina ate era gwe musika wange kyovola bwolina okugoberera buli kyenkola kyonna ne bizinensi yonna na buli kintu kyonna kyetukola olina okukyenyigiramu okiyige buli lwe ntunulira embeera y'omwana wange gy'alimu buli lwe nkirowoozaako mpulira amaziga nga ganzikirira ye musika wange ye mwana yekka gwe nnina ku nsi bonye ayi mukama lwaki nze unayetedema bisigaserera ali basokwe besimule besimule eriolaba tugenda bba wange tubasinza kitegeeza tubasize kati olaba bwe mubadde eri wansi netubasike ntubaleetera ekintu ebiri nemubimaze kati mugenda kubalabiriwa nyina nga tannafa twali musanyu eddungi nga tutegeeragana nga tweyagala mu maka gaffe era nga abatulaba twesiimisa naye okuva mama we lwe yafa obulamu bwakyuka yadde aliwo amwagala era nga bakolagana nange nga tukolagana n'essanyu ly'omukyala wange teririkomawo paka bwe nzijukira essanyu lye twali tubaddemu n'omwana wange nendaba ate kati embeera gy'alimu siyinza kukikkiriza kale singa yali yaleetadde ekirowoozo ekyagala okuwasa ne mufunira omukyala nga bukyali osanga yali ndekedde omuzukulu eyali nsikidde. Oh God. Wenzo kuba walwawo okuwasa ng'okyanoonya ssente y'ensonga nze ndi bwomu n'olwawo okufa ku family n'olwawo okufa ku kika ng'onoonya ssente kati nze sigenda kikkiriza nzikiriza mpase Katonda asobola okumpa omukisa mukazi gwe ngenda okuwasa n'azaala mangu n'olaba ku muzzukulu. Okyali mwana muto. Robert, weda mu. Oh, weda tuli wano. Robert, how are you? I'm okay, man. More than Robert. Robert alina ensonga. Nsonga ki? Naye ensonga ye ayagala kuwasa. Yes. Robert, omwana omuto oyagala kuwasa. Ntegeera ndi mulamu mvudde mu kisenge maze ebbanga sikyayagala kirala kyonna ddala bwema kyeggambi kyekyo kikuba tukola. Naawe Robert olimba. Okyali mwana muto nawe bwe watuusa okufuna n'echoice y'omukazi eyo okuwasa. Nti kati nyinza okuba nga nkyali mwana muto naye kati mu abakulu weemuli nja kubeera nammwe ne mukazi wange nga bwemutulabira ttiimu nga nkuzi. Nti oba sijasobola maka. Ekinaaba kiganyi yenze njalaba ddadi. Mukyala wange kinaaba kiganyi ajja kulaba oba alaba abeewaabwe. Ddala bakijja.
ya mujja tuwa advice zona zene zeetaagisa okulanga tubeera bulungi n'omukyala oba either nga kyonna oba n'abeera wano oba ngenda nefuna amaka agange nemba naye nga tukyali wamu family dadi nange nga ekyetaagisa njja neŋŋamba dadi omukazi kyeyetaaga nga ajja n'agamba kyonna mpaka oba mutukuza mujja tukuza naye nze njagala kuwasa dadi naye omukyala y'omuyina nobati nakugamba wano oba otuusiza okufuna omukyala I will either get for you oba osooke w'omundage gw'olina era tugenda kukola tukola kimu kimu maybe kati gwe ngeri gy'oli mukyala omunoonyeze kuba kati saagala nze kuyimiriza kirowoozo kya mutabani wange because bw'aba ate alina point because nze kyansaba okukola sijja kusobola kifa tekijja kubaawo so kati naagisabye omufunire omukyala oyinza okuba olina emikwano gyeyo obawa nga balina abaana abalungi abaana bategeera batamuyise bubi banaasobola okutegeera then mufunire omukyala mukama wange nkulaba olina ebirowoozo bingi kiki ebirowoozo nina okuba nabyo lwa nsonga omwana wange gwe nnina ku nsi omu bw'ati aganye okutereera buli wamu ngenze mu buli kintu kyonna okulaba nti omwana ati atiri kisikoze naye omwana aganye kati siyinza butaba mu birowoozo nange Robert anuma nnyo kati buli wembeera awo naye simanyi anyway simanyi kyakukola katonda kansubira ajja kuŋŋumya nja kumwerabira mpolampola katonda oyo nalumya omuntu bwe yamuwa omwana omu yekka ku nsi kati sawa zino tamanyi gyali tamanyi oba ali mu makoona ki kati nze ndi wano sikyalina musajja gwe ngenda mugamba mpase uyagudde eddalu oba tugenda atandika omunoonyerezaako wa mukama tutomanyi bantu bo kati nze buli wembeera awo ngulawo geeti buli ayingira ndabanga Robert buli afuluma ndabanga Robert simanyi oba ebirowoozo ebyo binaagwa ku mutwe gwange guno nalaba nange omuntu anaafa ennaku ku nsi kuno anakumanya kati musajja watu takyatereera mwana we omuyeeka gwalina ku nsi kuno naye tusabe ojja kutereera tofaayo guma